nga beetegekera okuza olunaku lwabwe olwa Tarehe Sita. Abamagye mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bano bakyagenda mu maaso n'okujaguza. Tukuleetedde ekibadde kasangati. Banamaji okuva ekira nga baddumirwa Kanotwa Hasali bakoze bulungi wansi mu bitundu by'e Kasangati eby'enjawulo okubadde mu katale k'e Kasangati, eddwaliro n'ebitundu ebirala wakati nga beetegekera okuza ebikujjuko byabwe ebya Tarehe Sita. Nga tebannalongoosa basoose kuyimba nnyimba ez'ekinnamagye era RDC w'e Kasangati Frank Chaze y'abadde omugenyi omukolo. Ono asiimye Amagye olw'okubeera n'empisa n'ayongera okubasaba okutambulira awamu n'okulwanirira omuntu wa bulijjo. Twagadde okulaga abantu kigana ab'okwerinda ab'ebyokwerinda abaliwo bakwatagana n'abantu. Obwedda buli we batuuka ng'abantu abaaniriza era nga basooka kubabuuzaako ne basiima emirimu gye bakola. Weewaawo kiseera biri eby'emabega tulina ekifaananyi mwe twabalabira. Twagala tubeere mu tawuni eno nga tuli bayonjo nga ne tawuni nnyonjo. Salongo Kafero Muzanganda akwanaganya Amagye n'omuntu wa bulijjo ayogedde ku bibaviiriddeko okola bulungi bwa nsono. N'abasiraamu mu ttwale ly'e Nazigo ekangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga beesoloozezzaamu ssente za zaka ne bazigabira abali mu bwetaavu n'okugulira akulira ddaawa pikipiki kimwanguyiza entambula. Supreme Kadhi wa Greater Mukono Sheikh Abdunul Kakande agambye nti bayimaamu abatafuddeyo okusoloza zaka ku mizikiti gyabwe n'abalwanyisa enteekateeka eno basibwa amadaala. Gwe tusobodde kumatiza mu katumuluko obuulira kuwoowa Omukulu w'ettwale ly'ekangulumira Sheikh Ausi Nkugwa ayanjulidde abasiraamu nti omwaka 2022 bakunganyiza obukadde obusoba mu 23 nga bavudde mu mizikiti 27 so ng'ate basobodde okuvaamu shilling emitwalo emiliyoni 23 emitwalo 91 enkumi 3,75. Ssentebe w'ettwale ly'ekangulumira Muhammad Abbasi akubiriza abasiraamu okujjumbira okutoola zaka. Tuteekeddwa okuwaayo obuvunaanyizibwa okwebala ffe bennyini ne tugamba nti ssente zenteekeddwa okuwa ku ssente zino ziteekwa kuba ssente bwe ziti. Bino ebibeereddewo ng'abayizi ebukomansimbi baweereddwa ebikozesebwa mu kusoma omuli ebitabo, geometry set, ekalaamu ne bairo. Bashir Ssemakula ng'ayita mu kibiina ekya Bash Foundation agamba nti abazadde abasinga obungi bakosebwa omuggalo gwa COVID-19 nga ne gye buli eno tebaddanga ngolo. Abazadde tebalina ssente, abazadde COVID yabataagulataagula, ebola abataaguddetaagudde, nenze nvudde nkwatizeeko bazadde bannange. Asabye gavumenti nti kekadde erowooze ku ky'okwongeza abasomesa naddala ba primary omusaala. Kubanga abasomesa bambi waba naye yakeine nja n'asoma obanga muzadde we yamusomesa naye aba ayina okufuna akaseera agenda okuyimirizaawo famire ye naye okweyimirizaawo. Abaweereddwa ebikozesebwa basanyukidde enteekateeka eno. The learners have received books with pens and sets. Really, may God bless him. Nebaza nnyo omwami Ssemakula nze ne baganda bange atuyambe n'atuwa ebikozesebwa ku ssomero. Itwe tusoma wano naye nga bana tebaba na seti nga matha atugwa. Nakati ke tubifunye tugenda kukola bulungi. Tumusuubiza okusoma obulungi. Ebiseera ebisinga tutuuka okuddayo ku ssomero nga tetulina byetaagisa.